Kale, tuli wa mkulu Calvin Kayanja linya lyange nze Sonko Muhammad tujja ntwa yamu okwensongeza enjawulo zibazigenda maaso mu ggwanga lya Federia Uganda. Omukulu Bugingo wa Kananilandi msajja tera nnyo kuva maulire abera ku kino ali ku kino. Uye tumulabye ku Bobu Waini ali ku kino. Songa ze Bisiyaga Bobu Waini si ya president ne twamulabye nga ate agamba gwalize. Alabye nga abake ensonga gyayogera ku ye Bisiyaga kazanyo kabere nga kamaze ku closingibwa. Mu mbeera y'emu ate yavuddeyo abaana be bali bafuna manyo obutakkaanya. Alina amakula ga Bugingo alina ne Teddy Bugingo. Waluwe na ulida ba muita haji. Na ya habana ya kabe na maziga. Na itana wa gobezi. Na wa mje kuchitu uti wano. Bula ino mtu nga tamusonyi wanga. Tusonyi waba ntu. O mkuru usibi oti. Ndi Bulonji. Bugingo. So, oli mulokole. Ndi mulokole. O sabi lake wa Bugingo. Nsabi la mnyomba wange. Wina shache waka. Nse pasta wa mchala wange. Na mafuta nga musiga. Na habana. Na mafuta nga musiga. Evi ya dala. Negakola. Cha wandi ikibwa wante Bugingo pasta. Mbibuli mwechiri. Niba agama nti omugere musabira ke wamukatinga fa basira mu ngajjama katonda yawo ne kulanya abali yawo nganya abana bange nze pastor wa ne bayiba onabechika e family yange ekimwe che 10 tuchilya mu nkoko buli wesanda ero yitanga ke wa nkoko leno supu tumujja mu nkokola mumu simple because olaba pastor asaba Bobi Waini nti yogera ku Bisiyaga nga tagambye katonda nti bako kyokola ku Bisiyaga kati lwaki situla modire wange ne mpita mukyala wange ne musumba na abaana bange kimu kye 10 tuchilya mu abasema wetu basingira edini yetegerere nga gwe kati chenkugamba kubanga gwe bwobogamba Bobi Waini nti yogera ku Bisiyaga nga atene president we gwango mumanya soboro kukera na gande buli musiya za tibwe ne chikolebwa oba katonda kale gwowereza gwogamba anzo ono gwe nazula ndiye muyinza wabuli kintu kyonna gwe nogamba nti ha katonda sirika Bobi Waini yabayogera ku nsonga eno ani ali waguluwani kugwosinza ne Bobi Waini. Aringe ya lazanti Bobi Waini president wa Uganda. Adi katichengugama netane na kuwaweleza. Kubanga abasumbeda baina values ne direction zimwe bakolera ensonga zaabwe. Nga abasumba abo bwe bakera kumacha ne bagamba tugenda kukusabira abasiya zimwe namufe. Abasiya zibakera kuduka misinde. Bagenda kutulopewa katonda. Ne bakyayinzo kugamba nti Bugingo yagenda kusabira abasiya zibafe not yam. Kamba ujia kuba mwindu uwa. Hii, abana boba kule mbibuli yomwa kore la graduation jaya gade tolinye na yo. Ocha inevizibu na abana boka tondale medwe bigo njora ngo oda kubidara. First of all, nze ni musajyo we na alemu. Nemu genda kumpa giza Bobi Waini. Mnjori we na alemu. Hii, kankubuli lechino. Mugenda kumpa giza Bobi Waini. Nenso ongaze tuandi kuteku ni baganti ye na alemu. Koze chino. Na chuche njini katimusaba Bobi Waini. First of all, singa Bobi Waini avayo na akula kusonga Bisiyaga. Nga basumbe balemi. Kuba mwababa daba akatonda. Mwandi tulaze. Bobi Waini ya abamu mubimu sunsongeni. Tulage yogwe waloko sanga ya muigirize Bisiyaga. Ustegede. Bugingo, yandi kubye nyo Bobi Waini. Nga jie ya bafubu kangaba. Ndibaba no balo kukachi tibwa netendo katibachi diza mukama Bobi Waini yabayi gilize Bisiyaga. Bobato ine kizampe ifana na buwe chwa musajyo muagazachi. Bobi Waini. Chofala kasajya kano kachi abali idinga nyo. Kagezi. Obongo kaina. Chakula nisetam. Hii. Kumanga to inza kungamba makago ga kule mori kukuchi. Kubisiyaga. One, first of all Bobi Waini. Bwamwambula ebitiibwa byonna ebyobufuzi n'ogamba kati azenga pasta bwe bamuteeka wali tusimbe emabega wa Bugingo ne Bobi Waini basimbawa. First example za Bobi Waini zezirwa omuyita muyaga naye akuumye famire ye ayaganye omukyala we nnyonnyo kati abantu ogenda kubayingiza ekisiyaga bw'okiteeka mu Bobi Waini otya bw'ogamba nti Bobi Waini awagira Bisiyaga anywedde ne mukyala wo wempeta n'abaana bonna amanya buli omu bwe yasuze nga ggwe wa Katonda oli mu bakyala babiri n'abaana bo tomanyi bwe basula. Olusigenze ku Bobi Waini w'ekisiyaga hati nkugambye bw'oba ogamba nti Bobi Waini w'ekisiyaga asobola okukuuma famire ye mukyala omu abaana buli omu amanya bwe yasuze gwe pasto wa Katonda nga abaana bo bwetondera bwetondedde simanyi mbasonyi tomanyi bwe basuze n'abakyala oli mu babiri naye ng'oli Katonda olw'ensi togisindise wa musiyazi abakyala omukyala ayinoomu aliriddawoomu makula walwa makula ga Bugingo kati kankubuulire n'ekiswaza ennyo omusumba weebaka n'omukyala nga tomwanjulanga temuli bampeta babagatira mu katuuti kye.
ne Bible ye mulemi okutegera nze ngambi bibye bino ebigendo kutusindikiriza atu gambe fetuli ku mwana wa fowe magere ositegede chenkugamba toyiza kungamba pastor taina values no tandika kwewe yinga na ghetto youth. Ghetto youth bwaba ina values ezisingeza pastor oje kutusanga wa ghetto youth cause we need values. Twitter go muntu ayogera ku bufumbo nti bwete bakola bwe bakwata ne family nze nagambye nsabira wange because Bugingo chache ringe kizaliro kyembizi amakaga omukazi we wasula tumulabanga ali mbisoto pastor naye wasula nti wakola bata ne mukazi we nyumba jasula mu ajirabye ati ndigeze yakazasi mazogeterereza omusumba aswale mchala musumba kya soko kwetereereza nga katonda tomuterereza atenga biva wa katonda ati chenkugambe echo kati lwaki tatujja wote tugenda wa last man era Bobby Wine natandika wenzikiriza foja kutula bayo. Katika nkugambye bwoba n'ekizibu makago olwaleero ogenda wani wa Bugingo wa Bobby Wine. Ah, ni msiria manyingi kale tubatunulire nga simu bulokole oina bizibu mu famire yo ogenda wani otabusemu ne mukyalawo toyinza kugenda kubwa wabwe toyinza kugenda wamwe toyina muntu mukuru abayinza basoso waza oba kubata uruza ogenda wani akyabigira yensonga lwachi of day na agama Bobby Wine tewala mabibuzo ngubuza olwalero fenda tuli basajja bakuru otabusemu ne mukyalawo ogenda wani wa Bobby Wine wa Bugingo wa pastor oba wa muyaga Bobby Wine live ne abalai mwali badde mukome toyinza ku provoking a man with values ochegede tosobola ku provoking a man with values mwego bakaba wagizi nkugambye olwalero Bobby Wine nze bwemba n'ebizibu mu family yange siyinza kunonya Bugingo omusajja akyali n'ebizibu ali mpaka zaba abaana akugambye buli omu kati ongambo nti oli pastor oli pastor omwa abana bo akamala emyaka egitoyogera nabo nze nkutwalira ebizibu by'abaana bange ngambe ki nekyo abaana kati yakikiryali ate yakikiryali nzeone besonyiwana ate yesonyiwe walabye y'omwana ewuwe n'omutima n'agwoza n'akaaba n'amazina ati senkubuulira ajja kutereera mpola kazi Bobby Wine waawuliddeko ng'akayana n'abaana be kati ye widi mani ye muyaga gwe bogerako ye musiyaz ati chenkugamba to provoking a man with values mu politics tuyina kye tuyita nti omuntu bw'omanyanga akusinga mukube bali kubanga oyina ensobizo singa nat aleta ensobizo malakotya oshegedde so mumbere eno yonna njagala kusaba Bugingo tudde ku nnono ye chachi ne Katonda tusabira abantu tuliyowa abantu emyoyo singa wajjeyo bantu nga bawa bujulizi nga bwe bava mu Bisiyaga kati bali bulungi singa wajjeyo bantu nti balagala balaga bwa Katonda bwe buli obulungi ekyo kikuba nnyo mulabe sitani n'omubi botaniko kunonoza ebyobufuzi n'okuprovokinga ba politician manya nti kati bakusinga bali kubabo ba concentrating ze kukiche bakuliko Bobby Wine mugezi nnyo ne bwafuna obutabanko ne family yeto manya. Kituufu by the way. Windy man, rasta man omusiyazi bwaba alina omukazi omunga toyina ayo mwana mulala gwe wali olabye nti wa Bobby Wine. Muwe credit. Pasto batabadde mu ozunze. Ezo banga tebaliyo. We adabayo, labayo kankubuuza kino. Aso bwotyo inako tugamba yo akasemba yo. Njagala kubakubiriza kubeera bakozi nakola buli kimu kyonna mu myaka gyammwe mituufu. Yeah. Bobo yenda mu buddo bo yendo leme kutusumbuwa nga isima mu bukadde. Yalaba bano yalaba bamba ddo bubi yalaba bino na bidi kusupidi nye bintu abikoze mu kasera akasembayo. Okitegedde so bavubuka tukole buli kimu kyonna mu budde bwacho. Bambita Calvin Kayanja bakubiriza okukola n'okukola ebyo byokka ebiteeka emmere yammwe ku mmeeza. Okay, so tutambuliddeko wa Calvin Kayanja olunaku olwaleero ofiisi ze ali bayita omutundwe. Mutundwe onaudo kumadala mutundwe kumadala oyinza kunonya Calvin Kayanja ngoyagala okumwebuza ku bintu ebyo okugenda ebweru kuba ekyeyo oyinza okwetaaga guidance atenga naye ebintu abiri mudala nnyo agala fuluma ggwanga ofunye obuzibu obeera ng'otukoonako oba omukoonako butereevu ononya Calvin Kayanja pulezidenti w'abankuba kyeyo ayine wala naye abagambye akola ki ajagenda bayingira enyala ngeze Sonko Muhammad natolunaku olwaleero atakumi na mpeera abankumire.